Akabi kagudde ku kyalo bituusi mu ggombola y'ekyalulangira mu disitulikiti era Kayo Mulongo abadde asaabalira ku mazzi ng'ava okucyakala ne Mulongo munne bw'agudde mu nnyanja Kijja ne Balola n'ataddamu kulabikako. Omusasi waffe Sozi Ssekimpi Lwazi kaabituwe. Ekikangabwa kino kigudde ku kyalo bituusi mu lukagwe Kabasonga mu ggombola y'ekyalulangira mu disitulikiti era Kayo. Abalonga babiri okuli Ssekyanzi Kato awamu ne munne Waswa babadde nga bava mu kitundu ekimanyiddwa nga Mukabaati olw'okwesanyusaamu olwo Mulongo Ssekyanzi Kato abadde akongozze Omulangira Ssegamwenge kwe kulaga obukolomooni era gye bikkidde nga ayebbise mu nnyanja oluvannyuma lw'amazzi gano okuba eryato kwe badde batambulira. Olwo Mulongo munne Waswa naye avudde mu lyato lino n'agezaako okunoonya munne kyokka n'amubulwa era nga ye abuze bubuzi okugoba ku lukalu era nga bw'atuuse n'ategeeza abatuuze ebibaddewo. N'abatuuze nebasitukiramu nebagenda ku nnyanja eno okunoonya omulambo gwa Ssekyanzi Kato ateweza okuba nkati mugenzi kyokka ne balemererwa. Waliwo olubbira okuva ku kyalo ekimu aleeteddwa mu kitundu kino okusobola okuyambako okunoonya omulambo gwa Ssekyanzi Kato. Poliisi era Kayo etegezeddwa ku nsonga eno ng'era nayo ezambadde ku mugongo nga nswa okutuuka mu kitundu kino awagudde enjega. Omu ku batuuze mu kitundu kino ategese nga ye Peter Muwonge agambye nti abatuuze ennaku zino ennyanja ne bagifudde ng'ekyokuzanyisa ng'ate amazzi mangi nnyo era nga bombakeera kugenda kukwata byannyanja omuli emmale ensonzi saako n'engege era nga nabo mbeeyambisa obutimba bw'ensiri. Ekintu kyagambye nti kyabulabe nnyo mu kiseera kino kuba ennyanja eno Kijja ne Balola ntaamuufu nnyo ebiseera bino. Manyiire embeera eriwo olw'okuba nti bulijjo ennyanja ejja ne bagiyitamu era n'eddayo nga balaba olwekyo waliwo obulagajjavu. Wasaana wabeerewo okulabula naddala okw'aba ssentebe b'ebyalo bakubirize abantu baleme kuzanyisa bulamu kubanga oyinza obutamanya maanyi ga sipiri agebagatambula oba oyinza obutamanya buwanvu bw'amazzi olw'essanyu lyo nti ogenda kukola ky'ogenda okukola ng'okukwata ebyennyanja okuvuba oba okugayitamu kubanga gaba geeyongera buli kiro. Ye ssentebe w'ekitundu kino Kaggwa John alabudde abatuuze okukomya omuze ogw'okuzanyira ku nnyanja eno kubanga amazzi mangi nnyo ng'era abantu bangi bakyagenda maaso n'okufiirwa obulamu bwabwe. Kwa CBSFM leediyo y'obujjajja nze Sozi Ssekimpi Lwazi wano mu ssaza lya Beene erye Kkooki Rakai. Abantu Ssaabasajja Kabaka ababeere Canada beeyanziza Omutanda olw'okubalambika obulungi ku nsonga z'ebyobulamu n'ebyenjigiriza okutumbula olulimi Oluganda n'okukolaganira awamu ekibayambye okutambula obulungi mu mwaka oguyise. Bano nga bakulembeddwamu omubaka mu lukiiko lwa Buganda olukulu akiikirira abantu ba Kabaka ababeere Canada oweekitiibwa Estella Muyinda Namakula beeyanziza Beene olw'enteekateeka zaateekawo ezibagattira awamu ng'abantu bababeera ebweru n'ababeera wano omuli entanda ya Buganda ebayambye okutumbula olulimi Oluganda oluwalo ebyobulamu naddala okulwanyisa akawuka akaleeta mukenenya n'ebirala bingi. Bano beeyamye okugenda mu maaso nga batambulira wamu nga abantu be ababeere bweru mu kaweefube w'okuzza Buganda mu kifo kyayo. Ayi Beene, neebaza abantu bo bonna abatula mu ssaza Canada abankwatiddeko okukunga Obuganda okuba obumu n'okukola obutaweera okuzza Buganda ku ntikko. Tweyanziza nnyo obukulembeze bwo obulungi era yonna Obuganda gye tuli otukunga okutumbuula ebyobulamu, ebyobulimi, ebyenjigiriza, okulwanyisa obwavu n'okwenyumiriza mu nsi yaffe okuleetawo embeera etusobozesa okuweereza nga tuli bimu mu kuzimba Buganda era nga tujja kukola butaweera okulaba nga twongera okukolagana okutuusa Buganda ku ntikko. Ayi Ssaabasajja Kabaka, ku lw'abantu bo abatudde mu ssaza Canada tukwagaliza omwaka 2023. Poliisi mu disitulikiti y'e Kalungu yenyamidde olw'ebikolwa eby'obutabanguko mu maka ebyeyongedde ennyo mu mwaka oguyise bw'ogerageranya n'emyaka emirala kwe kusaba abafumbo babeere basaale mu kubimalawo mu mwaka guno omupya. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffalu yabirina. Abakulu mu poliisi e Kalungu bategeezezza nti mu bikujjuko eby'okumalako omwaka omukadde ogwa 2022 embeera yabadde nzikakkamunnyo mu disitulikiti y'e Kalungu era nti tewaabadde obumenyi bw'amateeka butiise ekiri awo. Jessica Nerima ono nga ye mukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo mu disitulikiti y'e Kalungu agambye nti bannakalungu omwaka baguyisemu bulungi kyokka agambye nti mu mwaka ogwo oguwedde ebikolwa eby'obutabanguko mu maka bibadde
omo mu district ye Kalungu okusinga nga biva ku byanfuna Jessica Nerimam bwati asabye bannakalungu nti mu mwaka omujja ogwa 2023 basana abafumbo mu kitundu kino okulwana bwezi zingirire bakomye ebikolwa bino era abuliridde abakyala mu maka agali mu kitundu kino ekye Kalungu nti tebasanye obuvunaanyizibwa obw'okulabirira amaka kubulekera abaami bokka wabula bakwatireko abaami bano wekyetaagisa babayambeko amaka gatambuzibwe bulungi. Naye nkubiriza bannakalungu tibuli omu kubanga ngenda okutunuulira levo gye tuliko genda okuwulira musajja tawa abaana buyambi simanyi naye fenna maama ne taata fenna tukola tewali akeera kuzinga mikono taata bw'aba alemereddwa kati abakazi baatugyayo mu kiyungu tuleke kutunuulira taata oli ng'ekizibu sijja basajja ku buvunaanyizibwa naye omusajja w'aba alemye ne tumugezaako ne tulaba nga alemye naye nga waliwo chance nsaba buli omu abeere mukozi mu kiti kye nga bw'ali tuleke kutunuulira side emu eyina okuyamba amaka gabeera gaffe fenna. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja nsuubuga muzaffaalo Ekalungu mu Buddu. Kilabu y'omupiira eya Villa Jogosalongo mawulire ag'ebyemizannyo ng'ene kukyangira mu liigi y'ababinywera eya Uganda Premier League eronze Sulaiti Makumbi nga maneja waayo omujja mu kiseera kino nga Villa Jogene erimu kwetegekera oluzannya lwa liigi olw'okuddingana olutandika omwezi ogujja ogw'okubiri. Sulaiti Makumbi azze mbigere bya Ddaani Mubiru eyagobeddwa ku mulimu guno olw'okulemererwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe. Sulaiti Makumbi alondeddwa era yakolako omulimu gwe gumu ne kilabu ya Nyamityobola era ku mulimu omujja agenda kukola n'abatendesi okuli Jackson Magere ne Ibrahimu Chiria okulwana okukomya wetu tumulya Villa Jogo. Villa Jogo Salongo yamazeeko oluzannya olusooka olwa liigi ya Uganda ng'eri mu kifo kya 5 n'obubonero 24 nga KCCA ekulembedde liigi eno egisinzaako obubonero 5. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako ebbaati lya Orient Tiles eryakasabukululwa aba Uganda Bati liri mu kika ky'ettegula erinyumisa ekizimbe ate nga ppangaazi mu langi ez'enjawulo. Orient Tiles likoleddwa mu tekinologi omupya ng'era bali wamu ne Imara Hotel ekyengera Mugongo ng'okyamidde ku w'e Masaka we mufunira empereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteri n'akamwenyumwenyu. Essimu 0750-598-01. Kooti esinego erika bakaba parliament babiri aboludde oluvuganya government ebasindise mu mbuze ko gabe bakaye emyezi mukaaga ng'oguba SMV gwa kukakana kumubaka munnaabo omukyala ne bamusamba samba nga atali lubuto. Ababaka bana ababiri Mama Downi Young ne Sambu Masata omulamuzi era balagidde baliirira omubaka ono omukyala Ami Ndiaye ensimbi amafalango obukadde 5 aga sinego z'ensimbi za Uganda ezikunukiriza mu bukadde 30. Wabalukawo obutakkaanya wakati w'ababaka ba palamenti bano mu lutuulo olumu era obutambi bulaga ng'omubaka Sambu Masate ng'asembera awali omubaka omukyala Ami Ndiaye n'alyoka amuviira mu luyinva mu mba olwo Ndiaye ne yeerwanako ng'amukasukira akatebe olona ate ne zireeta omubaka omulala Niyanga n'amulinnya emigere mu lubuto awatali kisa kyonna. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gakutusibu wako Amasharu Uganda Limited abakuletele dagara glyphoma erito rumbugu demish obuka mwe mwanyi metako kuchiwotoka esimu 0773-5503. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Poland yensi esinga endala zonna mu sengendo sensi okutunda kasooli ku katale k'ensi yonna ng'emujja mu dola za Amerika obuwumbi 30 buli mwaka. Amerika yaakubiri kasooli emujjamu obuwumbi bwa dola 10 buli mwaka. Argentina yaakusatu emujjamu obuwumbi bwa dola 8.5 buli mwaka so nga Brazil yaakuna kasooli emujjamu obuwumbi bwa dola 4 omwaka. Ukraine yaakutaano kasooli emujjamu obuwumbi bwa dola 2 omwaka. Mufaransa ya mukaga, Russia ya musanvu, Romania ya munana, Hungary ya mwenda. Mukunoonyereza kuno okuwanuddwa ku mukutu ogwa Wikipedia. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu kya basa.